oli kuyogana na lifestyle amanya azese gaba mulishide tuli wamu ne Salim Nassif wali mu mpola mpola lero dini ndoza azukide ku side ntufu na salawa abero omusiraamu waddala Nassif akweyisaako wabula ebyalaali kati simanyi gyagwa oba agweno mubana akatuliiki oba agwa muwa naye kyemmanki ne kimu nti musajja muisiraamu naye wadde tutandise bwe tutyo era emboozi gye tuli musi yasanyusi yannaku newankubadde nti ate tulina okugituusa gyerina okugwira ndiko waneeno mu bitundu bya wano e Katwe ewa mwannyinaffe omukyala amanyikiddwa nga Nakato omulongo abadde mu ggwanga erya Saudi Arabia naye ekyennaku yagenze okukomawo nga mugandawe sente ze yazikolamu birala kati ali mumunnyonnyola kino ali mumunnyonnyola kiri ebitategeerekika naye nga mukazi wattu sente ezo yatoba okuzikola n'okulaba nga azifuna asobole okubaako n'ebirooto bye byatuukiriza kati bamunnyonnyola kino bamunnyonnyola kiri ebyo ne maama ali mukattu alemeddwa okusalawo abafamire abamu bamugamba nti munnange byesonyiwa oli mugandawo naye ng'ate mukimanyi bulungi nnyo nti mweyo embeera tuyinza kumala galeka kasenteko ogenda mu bbanga bwekatu era oba olina okufungiza okusobola olaba nga atlistiko ofuna obwenkanya mukyala Nakato nga nsanyusa okusanga kale Mr. Sagala amannya gaffe Nakato Fiona. Nakato Fiona. Yes, sir. Nakato Fiona. Buzibu ki obuliwo mu kiseera kino? Buzibu obuliwo mu kiseera bwa ssente. Kalimasiko osobola okaggyawo katono. Ssente. Ssente zitya? Ssente zange ze nakolera ku kyeyo. Okay. Ekyeyo wakola bbanga ki? Mwaka gumu. N'emyezi kumi. N'emyezi ebiri nga wagirekayo. Nga bwe nkugambye Mr. Sagawa. Kontrakiti yabadde yetenaba kugwako. Kati ne nteesa ne bakama bange. Nsooke nkomewo wano. Mbeereko n'ebyenkola ki. N'ebyemmaliriza. Then nzireyo mbakolere. Kuba baali baagala mbeereyo emyaka ena. Ningamba sisobola kukola emyaka ena nga sizzeeko waka. Ngamba kasooke nzireko ewaka mpulaningire sente zange then nzireyo. Kati sente ezo zo wali oyagala opulaningira wali ozisindikira ani? Nali zisindikira muganda wange. Okay. Enkolagana wakati wo ne muganda we yali etya? Tetubadde na buzibu okuggyako kati kino ekya sente kye kireeseewo obuzibu. Naye nga okuva emabega tubadde bulungi. Oluganda lwammwe ne muganda wo luli lutya? Maama yomu taata yomu? Twawula taata. Naye nga maama yomu. Okay. Kumenani mukulu wa munno? Yeye mukulu. Wavira mu ggwanga erya Uganda. Muganda we yali akola mulimu ki? Nze namuleka wano ng'avuga boda. Okay. Kati naye wemberedde eyo ne mpulira nti naavuga special. Special? Kati kitegeeza yava ku boda. Yabivaamu awo nga COVID yazze n'abivaamu kwe kuddamu special. Okay. Kati kakati watandika ddi okumusindikira ssente? Wali wakolayo myezi emeka n'olyoka otandika okumusindikira ssente? Natandika gwali gwakutaano. Natandika gwakutaano 2019. Okay. 2019. Kuba nava wano. Nava wano. 2019 mu gwokusatu. Okay. Then nintandika mu gwokutaano. Okumusindikira ssente. Yes, sir. Bw'ogatagatewamu obadde obalanga wakamusindikira ssente mmeka? Obukadde 10 n'ekitundu Mr. Sagawa. Obukadde 10 n'ekitundu. Ze zibadde ku akawunti yange nga nzize mbadde mugamba nti ziteke ku akawunti. Obukadde 10 n'ekitundu. Kati ezo ssente wali omugamba aziteeke ku akawunti yo?
Kati bwe mara okusasanya ko zino sasanya eninga mugamba zino zoboteka kwa account kati zonno mugatte bo badobukadde 10 n'ekitundu kiregeza nga omusindikira sente no mugambi kati zino ziwe mukadde zino zibe zizo zino zino kati zaino save nga obukadde 10 n'ekitundu kati taina document yona jali akusindikira okulaga nti nazo senda amazo zitekayo kwa account tewali. Okay. Kubanga ingiri je bagamba nti no basobola kugenda ku nasa ne bakubali seat ezeze ebicupuli ensonga lwaki nze samuteka ku pressure mbuna abere nga sindikira ezo seat kuba namanya asobola zifojya linga bwe bityo kwe kumweso nywa nebera nga sizimusaba kati okusinzira ku information je nina wanene wamusindikira ko mu mwezi ugoku gwali gwakuna nga munana no musindikirako ekome 2 mu 5 mu 7 mu 3 bwo bukadenga bo 2 ne kitundu simanyo beno za tu ka makeup zizizatu zizizola then no damu no musindikire ndala real lunana nkaga mu 3 then no damu no sindika endala ndabawo real zinawasinga ku Western Union era wataka ku Manyagerias no sindike ndala era ku Western Union zinawasinga nge na ku mwezi wa gomwenda na kuzo mwezi mwenda mu 2012 then no sindika sente ndala real lukumu mu 5 mu 9 mu mukaga izo no sindika ne real ndala lukumu rusanvu musambu musambu ezo mwezo gokunanga nya bila abili mugumu ze sente wanozenda bawo mu bipapula zola ganze wasindikira mukuru wo wechito bachili siwe chile yes katika kati mukuru wo taina document yona ina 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 ya ku provide ingira sente wale wava kucho kwesiga muganda wo no gama ati mbotufu yaba atereka sente zange mama no soko mteke ba Uganda wangi. Na mwesiga kumewa nga tuba denga tukulagana nga tuli wano nga tuku watagana nyo. Okay. Tina bamulo ndanga ndaba. Ye muntu gwena laba nga ye muntu wa mazima mbaganda bange bonna. Ye gwena londa munga ndaba ye wa mazima. Okay. Atenga si ye muntu wali aombuno taina. Nga ainamu. Ainamu. Ngolaba tainza banyo na mururu. Nga muntu atalina. Chechasi mamuno ndesa ngandaba taina mururu senta azikute kute. Okay. Kati ngandaba buno senta butono nyote wuyi nza bule etela madu. Kati ngotuka chisero koma wu. Yamanya nti okoma wu oba wa guwabu gwe. Na guwabu gwe. Wabu bali bansu vila mguwa kusatu. Okay. Kati ngabu mkugambi vyachu kamunze neba kama wange ni entesa. So gen kumeo wano. Chacha akule chilo kuguwabu gwe ngatoba gambi. Okusinzira engeri gye yali nga ngamba bwe nali nga njogera naye lumu namugambako njagala kusooka kuddako eyo waka kati nangamba tokola ki tosooka kudda engeri ewano eno gye waliwo covid mbwembeera si nyangu ne mugamba nze njagala kusooka nkomewo ku kale ndabe ku mwana wange naye nga yakulaga takuwagira nga tampagira nga takisembera ddala Kati lewe bampe yo, bwe bampa ticket. Baji mpa kiro sawa 2 kitundu. Nze nenji msindikira ku sawa 5. Kati wane Uganda nali nokutuka sawa 12 nenda chikana. Kitegeza okoma ogu no mwaka nga gugwako. Nakoma ku Christmas. Nga bele mota. Okay. Kati kakati bo watuuka wano, watuukira wa. Natukire wa mama waffe mukyala. Nobera yoko. Nga muganda otanna bakujja. Yeye nno naye nyinyi ko airport. Oyo. Mukuru we yakuna na ko airport. Yes sir. Ya emoyo special ye. Na kutwala direct. Wa mukadde. Yes sir. Awo wakati mukujja nga mu traveling otuke wa mukadde. Mwayogera kucha sente ndi wa sente zanga wezi lyo babiche. Nita.
tetwakyo gerako kuba nali manyi nzekale some take sa tetwakyo gerako kuba nali nchimanyi sente zanga weziri kuba yangamba ngatsikolachi weziri iranga yangamba aziteka ku account eya account tekolachi butakirizwa kujya sente nga miyaka ebite jinnawera okay fixed account yes sir ndaja gamba jajoliko kati amalo kutuse waka di lwafune chirowozo no gamba kanko bide muganda wange mubanje kasente wa musabe kasente kemale mudenza za usako mwaka lwamala kugwa tenyawo ne mukubira nga mazo kunonya we nsabolo gula msenge zangezo ngoyagala gula plot kibanja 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 gakenkana kiti ike mne kitundu kati ngomalo mukubira samukubira nalinya direct ningende yewuwe okay gwenduka yewuwe yandeka mukubo bange uwe wenyini ze wenna baleka bali bavao nga bafuni walala okay nandeka mukubo nanengeze uwe nangamba ge nangenda kolachi kanzi jende ete motoka tugende mu bank kati yao te yado luna kune luziba ngata komieo ila nze sasula yo nini nyani mbayo ya kule ngeza anti nze nzikiri dao ya ngeze uwe nze ningende uwe mulinde anune motoka okay. Tutule mtu gene mu banka tujiyo sende wakari wali wani wewe yali akugamba wali uwe mchala we aha kati uwa mulinda yadda nakuneruziba te yakoba simu nti oba nina obuzibu bwebuti ne bwebuti bwenfunye sekenda kusobola kukola ki koma nkera wasulawo sasulawo okay noyitawe naku nga bbiri ningenda ninda ba mama ne munyonyola ekyatuseo kati netukera nnyo ne mama netugende ewuwe mama nayogera naye nenga omukubira kwata simu esimu yali yazijjako kasa kulengeze uwe no ndindire uwe ya nzinalindira uwe sadda mukubira simu nti oba tuli wanunga tokomawo okay. Sa mukubira kati nga waiseweze nnaku ebbiri twaddaye uwe ne mama okay nimugamba mama mugamye nze nyagala sente zange sagala kunyinyonyola biki sagala biki kati yao yewe ya vila yo natandika okunyonyola sente simanya yaziwola biki yaziwola atya yaziwola baganda bwe yaziwola abantu oba mukwano gyo baba yita atya nze simanya nga subira okuza amagoba ye mbo bamudiza mu amagoba mbo yawola ne bamutera mu amagoba ekintu akola ki akifuna ne mugamba wali badowola sente ezo naye tisezange kubanga nawo oli wano ino omulimu okola tewali wazi sente zange okay. Nze ne mugamba saagala kunyinyonyola kintu kyonna njagala sente zange ate nga bwe mbadde nzikuwa mu bujjuvu kuba nze mbadde nkimanyi sente zange weziri kale okyali ku Ugandan lifestyle ndowooza emboozi y'omulongo Nakato mujulira kale naawe ali eyo nyongera okujjukiza nga wandyagadde okusala omubiri nga wandyagadde okusala wiiti sobola oyita ku 07 9 6 8 5 2 omugejo obulwadde n'obulwadde obwalusa bujja kubanga bujjanjaba bulungi nnyo kati maama ye yakugamba ki ng'omaze omugamba ebyo maama ye yatulekaawo ng'oli ne mugandawo ng'amaze okwogera oli ye nga nnyonnyola mbu sente yakola ensobi naaziwola okay. Nze ngamba gamba ebyokuwola tebikola ki tebinkwata kera sagala biwuliriza nze njagala kimu sente zange kati kolo mawonzi kirawa maama ye yandikawo nensigala nga ntuddaawo n'agamba kakole ki kagenda yiye ate ya maama bayiya asi maama ono muganda wange okay. Kati bwe yagenda mbu ayiye yadda na ndagaano ayina kadi y'emmotoka ku bantu bwe yawola sente andaga kadi y'emmotoka kuliko n'omu eyamuwa endagaano ya poloti
mpulote yerimu enyumba bili. Kati mugamba tunda kwebyo ebintu ebyo bakola kibye bakusingira nzo mpe sente zange. Ata ngamba mbu yamusingire motoka mbu bamukwata ne bamusiba tebamanyi nakomera mwali tayinza kutunda motoka eyo. N'owe nyumba agamba tasobola kutunda ate poloti eyo. Kati ne mubuuza ebyo ebintu bye bakusingira bikuyambirawo. Babikusingira ebbanga omuntu liwamuwerako ssente lyaggwayo kati bikuyambira ludda banga tesobola nakutunda kintu ekyo kye bakusingira. Kwesasula. Kati awo bwatyo bwali. Nze mugamba njagala ssente zange saagala kumanya birala. Oba gwe wawula ssente waziwala bantu bwe gw'omanyi w'ofunira. Kati maama ensonga zino eno ye yawunzika ng'akugambye eki oluwaddamu communicatinga naye. Mama yangamba nti muleke oli muganda wange. Nawuza kimu wabula nswazizza bwe bityo. Nti omwana we amuswazizza. Naye okiveeko. Ate ab'enganda z'abalala. Ab'enganda bo tebalina kye basalawo. Okay. Kati kakati, lwaki mu kiseera kino eno toli wa mukadde? Nze saagala. Saagala babeera. Nsonga ki gy'owa? Nsonga gy'empa. Mr. Sigawa nze siwulira bulungi nze nga ndi nabo. Kubanga kye nali njagala tebasobodde kinkolera. Okay. Oli disappointed? Yeah. Kati banga kiri obuzaayo okuddayo okukola mu bakama abo. Kati bwenyogerera mbulayo omwezi gumu. Naye nga wandyagadde ogenda okuddayo nga tisika ekibanja kyo okisasuddeko. Naliyagadde tebibadde na byakusasulako mbu nno kitundu nze mbadde njagala ekintu kyange nkisasula era omusaagala ebyo byakumanja. Kubanga ebbanga lyewaakamalayo akasente akalala akabadde kafikkawo obadde olina ggwe nga ggwe omuntu ky'obeekoleddewo oba mbadde nnyambako maama wange nga n'endala oyo yennyini abadde azifunanga muwaako. Okay. Naazikozesa ezo obukadde 10 kitundu ze mbadde ninawo ng'ezange. Omuvubuka yani Eliasani? Yedumba Eliasi Semanda. Dumba Eliasi Semanda. Kansoke mukubireko wane ndabe mwami Dumba. Kikyayinza okubanga atugamba. Ina gwali mukuvuga. Kati gwamanyako sente ziyagulamu motoka ya special yazidde. Simanyi. Nenga uwe mukuvuga boda yali akolera ku mirimu kyemirala. Sinza kulimba nti n'ebibye mbiri nali mbiringiriza nze nali nze sifayo ku kintu kitali kyange. Simanyi inako ya time? Ninako. Soko mukubireko ku esimu. Nze sibabuuliriza nnyo bintu byabwe era buli omu abeera bibye. Kati wagezezaako bino ebintu ebitwalako mu amateeka? Yadde sinaba. Okay. Naye nga gwe mu butuufu kiteke mulawudde ki ky'osinga okuwulira ng'oyagala? Nze njagala ki mu ssente zange? Njagala ate nga si za bitundu. Kwa sente z'ebitundu tezirina kye zigenda kunkolera. Sirina kintu kye nsobola zigulamu. Okay. Takwata. Kati ye wali nga ye tayinaawo bintu bisobola kuvaamu muwendo gwa ssente ezo ze wamuwa ngayo omutu bwe yeekoleddewo. Siyinza kulimba Mr. Segawa.
Kati obukadde 10,500 tugambe nti zonna yazisingayo oba yaziwola buwozi. Awusinza kulimba ekituufu sikimanyi. Oba yaziwola oba yazikolamu bibye simanyi. Ne kati gw'oli mwetegefu okwawukana ne muganda wo. Nze ate wampa ssente zange, nze ate nfaayo ki? Nze sirina kye nfaayo wampa ssente zange. Okay. Kati omwana wali mu mikono gy'ani? Omwana ye namuteeka ku ssomero, namufunira essomero ly'ekisulo gy'ali. Okay. Dumba alabika taakwate. Oba ali mu kuvuga? Simanyi. Okay. Katika kati omwami Dumba atubadde tumunoonyaako andowooza naye tusooke tufune ku saidi atunyonyole di lwalina oba lwaso yakugambako ku ngeri y'okusasulamu ssente ezo. Nze nagaana bawuliriza kubanga kyenyagala kino kumpa ssente zange nga bwe zirina okuba. Baali bagamba mbosi biki ebyakumalako ebyakugyako waya? Ebyensijako waya kunyonyola ebcd mbu ssente yaziwola kati nze ebyokuwola ate ebyenkwatirako ye yawolanga ye ng'omuntu. Ngamba mu kusasula okupeyinga back alina kyeyagambako oba nti tujja kuwangako bwente oba ki? Ekyo yakyogerako ne maama wange naye nga sinange. Ye yali amugambye nti ayagala asooka kuwako ssente meka? Mwasooka nfunireyo obukadde buna. Gwe olaba obukadde buna tebulina kye bugenda kukolera ku ki kyoyagala? Kintu kyenjagala. Emmotoka gy'alina yiye oba bakozesa mukozesa? Simanyi kuba ayina emmotoka bbiri. Simanyi oba zonna zize simanyi. Okay. Kale nga zonna zikola special. Mwami Dumba Elias. Mwami Dumba Elias ekyamazima muganda wa kasente akeetaaga. Gwe nga weyagala obulamu bwo bugende mu maaso, ebirooto byo bituukirire ng'olina akasente, naye bwatyo bwakyagala, ayagala naye abeeko by'amagiriza. Tulowooza nti nno okugenda ku kyo yali agenze kukolera ggwe oba kuyambako ggwe, no, yali agenze kukyusa bulamu bwe. Kati bw'obanga akasente wakeewola, yakubuuza ekibuuzo ekituufu n'akugamba sebintu bitunde bye baakusingira, kuba kitegeeza bali eri bamenya endagaano sente balemeddo zizza, osobole okuddiza munna akasente. Kati awo kitegeeza nti yali asaana okukola ekikyamu mu kukomyawo. Era namugamba mujje ne maama munone kwe yapote. Yali agaana. Namugamba bw'oba togenda kujja ne maama tonnona. Naye ati yamaliza najja naye oba yajeekeera? Yamaliriza najja naye nga tu kuba nabakubira essimu nga ndiko yapooti, namugamba sooka ompe ku maama. Namumpa. Era singa teyajja naye yali tagisobola kunzigyawo ku yapooti. Awo wali otandise omwekengeramu? Nekengera nga nkyali eri kuba bwe namugamba njagala mujje ne maama n'omwana wange ku yapooti munoni. Nangamba mbu ate mukadde mulwadde ebiki? Namugamba nze ngenza kugamba ate nasoose kwogera ne maama, era maama nakkiriza nti mujja kunnona ajja kujja. Kati ye nangamba ate mbadde simanyi nti maama waayogeddeko naye. Namugamba nze ngenza kwogera naawe, era maama ngamba mmukubira tumaze okwogera nakkiriza, ate ggwe kati ongamba mbu mulwadde, ye nga tangambye nti mulwadde. Kati kitegeeza nga oba ayina era kati wawona bubonye maama wo najja kuba kati omuntu bw'atyo. Era nze nali sisobola kugirinnya nga maama simulabye. Okay. Kati wamala wamwekengera nga sente zonna zonna olwo oli mu prosesi ekomawo oba ng'okyalina eri ebweru? Nga nkyali eri nga wano sinatuuka, nga nkyali eri. Okay. Kale ndaba Dumba ndaba takwata simu, simanyi oba afunyeemu asensinzeemuko n'agamba.
kati ekyomu kwata oba musiba yakirowooza muko ndi kisoboka osobola mukwata ekyakimanyi nsobola okikola naye olwokuba ye ayogera ne maama amanyi maama bw'ayogera nange maama asobola okunzikakkanya naye nze ate ebya maama nsobola obiteeka wali ku bbali nsobola omukwata kati kaakati singa nayagala bamukwata era singa bamukwata dda kati ye nga ye mwami Dumba ekirowoozo ky'okumusiba oba kimugamba nti muganda wawe ginza okusibisa ekyogerako ki kwe kugamba maama nti nasooka mumumiikirize asooka anfunyeyo obukadde buna ate nga mubutuufu buba butono ku ki ky'oyagala okukola butono ku kintu kyenyagala okukola yeyoyagala ayina ayina yeyagala Omwami Dumba misira kinyi takwata simu naye tugenda kwongera okeeping her on aye tulabe ki kyetuyinza okuzzaako naye nga mubutuufu kiba kibi nnyo omuntu okwesiga n'akuteresa ssente ate nga naawe akusasula oba akuwaako oba omukabiridde ekizibu aye n'omugamba nti neziri eri ze yali akuteresa tebasobola zikuuma kiba kibi nnyo nnyo ndowooza mukyala Nakato kati katulabe kye tugenda okuzzaako naye nga kye mmanyi ssente zo zijjako nawo inshaallah.